Osibirwa tano munaffe atwolekeza amaaso n'otutegera agatawunya vumbi. Obudde bwaffe bwe buno bulagaane essaawa ziwedde ddala 2 lunaku Lwakutaano. Nga bwe nabasuubiza nti obudde nga buno ssaawa 2 ez'akawungeezi tujja kuba ne pulogulaamu yaffe emanyiddwa nga obulamu bwo, ng'eno nno eteekeddwamu ssente bannaffe aba Safer Organic and Natural Healthy Products. Pulogulaamu eno egenda kuba ekulaga butya bw'oyinza okukozesaamu obutonde obukwetoolodde okusobola okwejjanjaba. Kati nno gwali eyo osobola okwebuuza aba Safer Organic and Natural Healthy Products basangibwa wa? Bano nno basangibwa Wandegeya ku Calmax Building, era osobola okubafuna ku ssimu zaabwe Note 772431 oba osobola okubafuna ku nnamba zaabwe endala nga Note 744431 bajja kuba bakolerako ddala era owonere ddala nga bakozesa obutonde bwe bwoyisaamu amaaso obukwetoolodde. Omutesitesi era omwanjuzi nze Ssentamu Makumbi, wabula nga tugenda kutambula ne Dr. Ntegesad atunnyonnyole ebimu oba ezimu ku ndwadde ezitusumbuwa mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Kati mu mbeera eyo katusabe omusawo atweyanjulire ate tulabe butya bwe tuyinza okugenda mu maaso. Neyanziza nnyo neyanzeege okubeera wamu nammwe abatulaba era abatuwuliriza ku pulogulaamu eno ey'obulamu bwo. Amannya nze Dr. Ntegesad, ndi medical doctor by profession era nga ndi general physician, ate nga ndi proficient herbalist akola mu kunoonyereza mu ddagala lino ery'obutonde. Nkolera ku kitongole kino ekimanyiddwa nga Safer Organic, naye nga tupataninga n'ebitongole ebirala nga National Drug Authority, teekako ne Natural Chemotherapeutic Research Institute e Wandegeya. Gwe naali eyo oyinza okuba ng'oli awo weebuuza ekirwadde ki eczema kyeki, era twagala okukimanya era kyo bwe kibaayo nga ddala bituufu kikwata mu ngeri ki. Twagala omusawo atunnyonnyole ekirwadde ki eczema kyeki. Okutwalira wamu abatulaba era abatuwuliriza, ekirwadde kino kye tugenda okusomesako olwaleero si kipya mu matu g'abasinga obungi, ate era sijja kugamba nti nno kikadde nnyo eri abo abalala kiyinza okuba ekipya. Naye obulwadde bwe twogenda okusomesa bulwadde bukwata ku kitundu ky'omubiri ekisingayo obunene, the biggest organ, kye tuyita olususu oba the skin. Obulwadde buno eczema bulwadde si bwangu ebiseera ebisinga, naye abakugu naddala nga ffe buzza ebbanga ddene nga butubuzaabuza. Abamu tutera obuyita kye tuyita contact dermatitis, okulunguulwa kw'olususu, ate abalala tukiyita eczema, ekintu ekisinza okutabula abantu. Naye olwaleero njagadde nnambululeko oba oli awo tutegeere obulwadde buno n'engeri yaabwo. Obulwadde bwe tuyita eczema ebiseera ebisinga bukwata ebitundu by'olususu, naye nga bulijjo nti bisobola okukwata ekitundu kyonna, naye businga kwagala nnyo ebitundu eby'omu maaso, mu bulago, ku mikono, mu mpataanya z'emikono n'ennyingo, ate olumu bikwata mu bitundu byaffe eby'amagulu. Era tubinamu ebika nga bwe munaabiwulira nga tubinnyonnyola. Obulwadde buno engeri yaabwo gye bufaananamu bweyoleka nga bulaga nti bujja ne buleeta olutulututtu olutono ennyo olusiiwa. Ate olutulututtu luno olusiiwa ne luba nga lujja ne lubaamu amazzi. Amazzi ago bwe kigenda mu maaso nga kikusiiwa, otandika okutakula ekitufu ekyo ekikwatibbwa. Mu kutakula ekifo ekyo ekikwatibbwa, ebiseera ebisinga obuzimbu bweyongera, ate obuzimbu bumala okweyongera, obutulututtu buno bwabika. Bwe bwabika butandika okuleeta amazzi ameeru, ate nga busigadde bukyakusiiwa n'okuleeta omusaayi. Naye mu mbeera eyo okusiiwa kutandika okukendeera. Okusiiwa bwe kukendeera ebiseera ebisinga, ate bwe buba ng'obuwona butandika okufuna okwatikayatika mu kifo kyennyini ekyo. Ekifo ekyo bwe kitandika okwatika, kwandibadde ng'okkala, obulwadde bulekawo ekikuyiro. Ekikuyiro kino ne kibanga ekikalappwa.
ebiseera ebisinga abantu balwala kabootongo ne babutuka emibiri. Twandyagadde omusawo atunnyonnyole wakati wa kabootongo n'ekirwadde kino ki eczema. Abamu nkugambye nti bubuzaabuzizza nnyo abakugu abasinga obungi. Naye ekintu ekyandibadde nga differential oba ekyawula ku mbeera ey'ekisente kwe kuba nti n'obulwadde buno ebiseera ebisinga buba bukusiiwa ensiiwa etali ya bulijjo ate bwe bwatika ne buyiwa amazzi gaabuteekako n'omusaayi busigala bukyasiibwa nga kumpi tolina na bulumi bw'osobola kuwulira. Olw'ensonga nti bw'ataakinga ekimu ku katundu k'omubiri gwaffe ke tuyita nerve ganglion ne buba nga embeera y'okuba nti olumizibwa eyinza okuggwaawo. Naye bw'onnyonnyodde era bw'obuuzizza nti bukubanga ebisente, obulwadde buno bulimu ebika. Tulina kye tuyita atopic eczema. Atopic eczema ebiseera ebisinga kyekika ekikyasinga okuba common. Kino kikwata kumpi buli wamu wonna we kiba kyagadde. Kitera okukwata naddala mu bulago mu bakyala, abamu n'alowooza nti bwe yayambadde necklace ebiseera ebisinga ayinza okuba yakireese. Ate olumu kitera okuba ekituufu nga necklace yakireese, kubanga atopic eczema eva ku mbeera eya allergy ku bintu ebiri ebweru oba munda okubanga omubiri tegubyetaaga nga gugezaako okurejectinga. Naye olw'okuba nti tulya bye tulya nga tetubimanyi na kubyetegereza okusinziira ku mibiri gyaffe, atopic eczema ekyasinga okubeera common eczema oba obulwadde buno obuli common etera kuva ku bizibu bya metabolism. Biki bye tulya era bwe tuba tubiridde omubiri gwaffe gubyetaaga. Teekako ne deficiencies n'ebyo omubiri gwe guba nga tebikyagulina nga byandyetaagisizza okuba omubiri gubirina. Okugeza nga se twandiyise essential fatty acids. Waliwo amasavu amalungi omubiri gwe geetaaga okubeerawo nga mulamu. Amasavu ago tugayita essential fatty acids, ekika kye tuyita omega 3, omega 6 ne omega 9. Bw'obanga olina deficiency eyo nga buli by'olidde byonna obirya teriimu ekirungo ekyo tekiriimu, ojja kulwala obulwadde buno bwe tuyita atopic eczema. Naye waliyo n'obulwadde obulala ekika kya eczema ekirala kye tuyita stasis eczema. Stasis eczema buno nno bwo eri abalwala obulwadde buno bwe njogerako obw'olusu bw'eczema naye nga bugoberera olulyo mu family. Family bw'ebanga erimu abalwadde b'emisuwa gino egizimba gye tuyita varicose veins, ebiseera ebisinga stasis eczema oba okulwala kuno batera okubeera nakwo. Kitera okukwata abaana abawala naddala abawala ku sayidi y'emisuwa ku ntumbwe okukka wansi ku kugulu. Okugulu kw'omwana omuwala n'aba nga tayagala na kuyita mu bantu, ng'alaba aswala kwonna kujja ebitulututtu, kumusiiwa kwonna kufuuse black, kukoze ekikalapwa. Ekyo kiva ku problemu y'okuba nti aba n'ekizibu kino ekya stasis eczema olw'okuba alina emisuwa egizimba. Era oyinza okukyesanga nga kigoberedde famire nga mu lulyo waabwe baba mu maka gaabwe eyo maama gye bamuzaala taata bataata ng'ekizibu kino kiri mu famire. So ekyo kinakyo weekiri. Waliwo kye twandise contact eczema. Eno nno yo yejja bw'eba nga tutunuulidde biki bye tuyinza okukwatako n'okukwata ku mubiri gwo ne gutandikiraawo okureactinga n'ebyo ebiba kyegubyetaaga. Okugeza ng'okwambala ka necklace ng'ako. Oyinza okwambala necklace n'etandikiraawo n'otandika okuba ng'okuba ebikuyiro mu bulago. Abamu kibaleetera okuba nti bakibuzaabuza ne balowooza nti balina obulwadde bwa kabootongo. Abalala bayinza okulowooza nti bisente ngera bwe tubyogeddeko, so nga obuzibu bwa eczema. Tulina ne discoid eczema. Discoid eczema bwo buno obuzibu bujja nti ofuna ebikuyiro nga bibanga ebisente byennyini nga biri mu discoid patches. Bitera okukwata ku mikono kuno ne bikuba ku lubuto ne bikuba n'awalala. Era abasinga obungi naddala bw'oba osanze abantu abalina obukugu obutono batera nnyo okunnyonnyola abantu nti oyo kabootongo. Abalala ne balowooza nti oba oliawo balina fungal infection, nti baalumbibwa obulwadde obuwuka obukukuza omubiri bwe tuyita fungus, ne balwala embeera ey'obulwadde bw'ebisente. Era nayo ebeera ya mutawaana nnyo nti mubaamu okusiiwa kungi, ekintu ekyo kiba kimusiiwa ekiba kikubye kibanga kisente nga kikuyiro nga kigazi nnyo.
naye tugenda kutunuulira generally nti obulwadde bwa eczema okusinga buli allergic buva ku kye twandiyisa autoimmune response ku mubiri gwaffe nga gugezaako okwegaana ebyo ebiguyingiddemu nga tebigwetaaga n'ebyo ebiba bigukoonyeeko nga tegubyetaaga. Tujja kutunuulira nga ffe ku Safe Organic tulina katonda ebintu byatuwa ebyobutonde ebirungi ennyo nti olwaleero naturally bwe tuba tutunuulidde doctrine of signature jjajja w'ebyeddagala gwe tuyita Hippocrate yayogera n'agamba nti cure is like cure, kijjanjabi ekyo kyennyini kyekifaanana. Waliwo ekimera kye bayita omwenyango, stinging needle. Omwenyango guno gw'olaba ebiseera ebisinga bagukuba bwe pane gukwokya gwayina ekikusiiwa kati nga contact eczema, atopic eczema, n'oyo ayina discoid eczema n'ogukubawo nnyini awali ekizibu ekyo ojja kwesanga nga gukujjanjabye. Ate gukikola mu ngeri ey'enjawulo nti nno gulina ebirungo naddala formic acid agulimu nti bw'ogunywa internally guklinzinga ekizibu ekiri munda ne gusobola okulaba nga gukijjawo. Bakadde baffe abalungi, baganda baffe abalungi Abachina bo bagamba nti wabeerawo okusiiwa kwonna mu mubiri gw'omuntu kwonna kutegeeza waliwo obuzibu ne sitaani afulumizibwa okuva mu ggwe. Togezangako okuziyiza okusiiwa wabula gezaako okusapootinga omubiri gusobole okulaba nti nno gwesobola okweyamba kubanga eyo it's an autoimmune response nti omubiri gugezaako okwerwanako. Dr. Saad ayogedde ku munyango. Ali eyo atulaba yandyagadde okumanya omwenyango guno ogukozesa otya nga bw'ogunoze ku muti gwagwo okukozesa oba olina ebirungo birala by'olina okugattamu okusobola okuggya amakulu g'eddagala lino. Tegulina kirungo kati wano ogwa Safe Organic guli synergistic nti tulina ekirungo kye tugwongeddemu nti olwaleero era ojja kulaba KY Safer nti percentage ennene ogw'emwenyango kyo kitwala nti bwe guli active naye waliwo banne baagwo betugasse. Naye ate bw'oba ng'oli waka ng'oli awo omwenyango ogulina, omwenyango guno guba wansi, tewaliwo omwenyango gwa bika bibiri, waliwo ogw'omuti wabeerawo ne guno ogwa wansi, ojja kwesanga nga omwenyango guno osobola okugunoga wali naye tomale gagukwatako gukozese mu ngeri y'obwegendereza weekube wennyini awali ekikusiiwa akakoola nga kamu oba bubiri ojja kulaba nga kikuyamba. Guno gwa Safe Organic muteeketeke mu ngeri ey'enjawulo, mu ngeri y'obukugu nti osobola okuguteeka ku mazzi agookya gwe ne gutandika okujjanjaba nga guva munda. Mbagambye nti atopic eczema eva ku metabolic problems. Omwenyango guno tegukola ku ekyo kyokka, tulina abantu abalina kye tuyita metabolic syndrome. Embeera eno eba nzibu nnyo nti ebiseera ebisinga bwe tutunuulira nga olina cholesterol oba gye tuyita amasavu amakyafu amabi gye tuyita bad cholesterol oba low density lipoproteins, ebiseera ebisinga oteeka okubeera nga obeera prone okubeera nti olwala obulwadde buno bwa atopic eczema. Era tutunuulinya abantu abafuna kye twandiyise okubeera nga bafuna embalabe, okuba ne oil mungi ennyo ku lususu, batera okubeera prone to that. Era tujja kutunuulira biki bye twandibadde tuteekeddwa okulya okwetaasa n'okuziyiza embeera eno atopic eczema kubanga yesinga okuba eri common. Teekako n'eno eri hereditary gye tuyita stasis eczema. Weebale nnyo Dokita. Mu mbeera y'emu ekirwadde kino ki eczema nnyinza ntya okukyetangira obutakifuna? Omwenyango guno bw'oba ozze ku Safe Organic n'ogutwala naddala nga tumaze okudiagonizinga nti oyina atopic eczema oba olina okugunywa internally ng'okukozesanga amajaani oba ojja kuwona bulungi. Bw'okuteeka amajaani ekijiiko kimu ku mazzi agookya emirundi 2 oba 3 kyangu nnyo okubeera nti nno gukuyamba. Gulimu ekirungo kye tuyita acetylcholine. Ekirungo kino ne serotonin bye bimu ku birungo ebiri active ebikola wansi wa central nervous system okuziza nerve ganglions okuleeta ebizibu by'okusiibwa kw'omubiri. Ate guli antihistaminic guziiza omubiri okuzaala kye tuyita histamine. Histamine ono yatera okuleeta abantu okufuna obulwadde nga urticaria oba ebirogologo n'okubeera ng'ofuna okusiibwa okutali kwa bulijjo. Okusiibwa oba itch skin
wadde ng'oggyeko atopic eczema ebiseera ebisinga kutera okuva ku mbeera y'okubanga n'omusaayi ebiseera ebimu gumukyafu nga weetaaga a blood purifier. Omwenyango guno guli alternative kukola bulungi as a blood purifier, gwoza omusaayi. Tekukoma kukoza musaayi as a blood purifier, naye ate era guziyiza ebirungo ebiyiika mu musaayi bireeta okusiiwa, naddala kye tuyita histamine, nga kukozesa ekirungo ekikulu kye tuyita acetylcholine. Ekyo nno kikolera ddala bulungi nnyo nga kiyitira mu central nervous system, mu system y'obwongo n'obusimu. Kubanga okusiiwa kuno kuva ku busimu ne histamine ayitiriddemu. Era kyewuunyisa nti omwenyango bw'obanga gulinaawo atulaba era ng'otuwuliriza n'ogunoga n'oguteeka ku musana mu ddakiika 45 guba tegukyaddayo kwokya. Ne bw'ogukwata osobola n'okugira bw'oti nga tegukyakwokya. Kubanga ekirungo kiri ekya formic acid kibeera reactive nga tegunnaba kutuuka ku musana. Ne bw'ogufumba era omwenyango bagulya ng'enva endiirwa. Osobola n'ogulya obuli ng'enva endiirwa ng'okozesa ebikoola ebito. Mpozi kyembeekekesa ku mwenyango bw'obanga omanyi nti olina history ey'amayinja mu mubiri. Waliwo abantu abalina gallstones, abalina kidney stones, amayinja mu nsigo, amayinja mu kalulwe, tolya mwenyango kubanga gulimu calcium oxalates. Naddala ebikoola ebikuze ojja kubyesanga nga osangako ne calcium yennyini nga depositinze ku bikoola. Kitegeeza nti bw'onoogulya ng'ate olina ekizibu ekyo ate ojja kwongera kuleeta buzibu eri omubiri gwo. So mbeekekesa tukozesa obukoola obuto bwe kiba nga kyakugulya nga nva. Naye ate bwe kiba nga twakukozesa nga amazzi nga amajaani isoke tegulina mutawaana mu mbeera zonna. Naye nga si mwenyango gwokka, wano tulinawo n'ono gwe tuyita Vinca roseus, akamuli ka ssekajja, Madagascan periwinkle oba laser periwinkle. Ono mulungi nnyo internally nti omuntu bw'amuteeka ku mazzi agookya n'anywa akola bulungi nnyo ku atopic eczema, n'akola bulungi nnyo ku bantu abalina kye tuyita metabolic syndrome oba metabolic problems oba disorders. Abantu bangi balina obulwadde bwa sukaali, diabetes. Abantu bangi balina embeera eno ya cholesterol high. Bw'abanga takozesezza mmere gyennyini okwogerako enkulu erimu GLA oba omuli fatty acids nga linoleic acid oba omega 6, ojja kwesanga nga bw'okozesa Vinca roseus oba Madagascar periwinkle aba akuyamba bulungi nnyo okuovercoming ekizibu kino. Si kye balina atopic eczema byokka, naye n'abalina ebika bya eczema ebirala byogeddeko nga stasis eczema, discoid eczema n'ebika ebirala nga bwe tunaabiraba. Era nga bwe twazze okuyiga batya bwe tuyinza okukozesaamu obutonde okwejjanjaba. Akaweke twandibadde tukamira. Wano tusomesa nga tuyitira mu mbeera ey'obutonde nti olwaleero bangi abali eyo bw'awulira ekigambo mpeke ate alowooza nti si kyekyo. Naye gye bujja bwe tuba nga tweyongedde omutindo tusuubira okuba nga tukyagenda bapaakingira ebyo ebyetaagisibwa ng'osobola okumira bumizi. Waliwo empeke ze tusuubira okuba nga tugenda kubatuusaako self-organic naye nga ziri mu gelatin form nti bw'ogimira eyabika nga bw'olaba vitamin A. Empeke eyo ejja kubeera mu oil omulungi ennyo gwe tuyita evening primrose oil, naye nga tumupaakinga mu mpeke ng'osobola okugimira n'oba ng'ojjanjaba embeera eno. Ate si kujjanjaba kokka wabula n'okuziyiza eri abo abayinza okukifuna kubanga tugambye atopic eczema butera kuva ku food allergies, ku mmere gye tulya ng'omubiri gugezaako okwegaana ebyo bye tulya. Era bino bye bimu ku ebyo bikulu bye tukyateekeddwa okuba nga twandibadde tukozesa nnyo. Tukozese nnyo ebiriibwa nga birimu oil omulungi ennyo alimu omega 6, omega 3 ne omega 9 fatty acids nga emmere gye tuyita sesame, entungo erimu ekirungo ekyo. Ate si ekyo kyokka, bwe tuba tugenze mu maduuka aga pharmacy gwali eyampuliriza osobola okugenda era ng'ondaba osobola okugenda n'ogula empeke eza zinc ng'ali wamu ne omega 3, teekako omega 6 and omega 9 fatty acids akola bulungi nnyo ku bulwadde buno obw'olususu. Naye nga topically ate osobola okukozesa ebimu ku ebyo. Wano ku Safe Organic tulina lotions ennungi enteeketeeke ezifaananako nga bino ebizigo by'olaba wano
enteekemu ebirungo ebirungi nga tea tree. Tea tree akola bulungi nnyo ku atopic eczema, akola bulungi nnyo ku stasis eczema, akola bulungi nnyo ku seborrheic eczema. Ate n'oyo seborrheic eczema abalwadde ba HIV AIDS ng'oli eyo ng'ondaba. Waliwo obulwadde obujja ne bukuyiikira mu lususu n'obanga omulwadde w'olumu wenna naye nga bukuba bupaki obuli obweru. Please eno ye answer olwaleero okusobola okujja ku Safe Organic. Ofuna ekizigo ekirungi ojja kyesiiga, mulimu tea tree, mulimu eucalyptus oil kalitunsi, mulimu ebintu bingi nnyo, tekako ne vitamin E ow'omugaso asobola okuyamba okuddaabiriza olususulo n'osobola okumalawo ekizima naddala embeera eno y'ekikuyiro ekiba kizze ku lususu. Bwe kiba tokikozesa kati naddala eddagala nga lino lyembalaga wano mu mikebe tusinga kulikozesa internally. Waliwo eddagala lino saalyogeddeko liyita Ganoderma. Kino kika kya kitiko tukiyita konkomaza. Ekika kino it's a saprophyte, kika bitiko bikumera ku miti egyo gyakala naye bwe giba nga gimaze okukala. Olwaleero Ganoderma anti-aging nti yali adaptogenic, nti olwaleero bw'oba omukozesezza olw'okuba nti aziiza ebirungo nga histamine, aziiza ebirungo eby'omutawana ng'ayitiramu alimu ebirungo kino kye tuyita acetylcholine, akola bulungi nnyo ku bulwadde buno. So kiba kirungi n'oba ng'oteeka eddagala ly'enjawulo ebibalaga mu mikebe ku mazzi agookya n'olinywa. That is for internal cleansing. N'oba ng'okwoza omusaayi n'okwoza omubiri ng'oyitira mu nerve systems naddala the skin olususu, teekako the central nervous system y'obwongo n'obusimu ate era n'omusaayi gwennyini. Then oluvannyuma topically waliwo eddagala lyetuyita topical erikola kuddaabiriza ng'oteeka ku lususu nga weesiimuula. Ekizigo kyaffe kino kikola bulungi nnyo for topical application, kiziiza ebizibu ebikwata ku lususu omuli eczema. Waliwo n'endwadde endala abalina mbalabe pimples, n'endwadde ezimu nga zireetebwa obuwuka obusirikitu obuteesobola naddala obuvunza tuyita bacterial infections ezikwata ku lususu mu baana teekako ne mu bantu abakulu. Ate ekyenjagala abatulaba okubategeeza nti eddagala lino twaliriisa eddagala naye ebiseera ebisinga tugiyita emmere. It's a food supplement kubanga liri harmonious, likwatagana n'omubiri gwaffe nga Katonda bwe yagutonda. Katonda bwe yali atutonda yatutonda n'akozesa amataffaali 25, 25 Biblocks. Amataffaali gano 25 ebiseera ebisinga erimu bwe liba nga ttono mu go omubiri gwaffe gulwala, ate bwe lisukkirira era omubiri gwaffe gumenyeka ne gulwala. Ezo Biblocks nkulu nnyo. Esookerwako ye oxygen last and least bagita selenium. Omwenyango guno gulimu selenium muyitirivu nnyo era selenium ono yemu ku Biblock eyamba ekibumba. Twagamba internally okuyamba omuntu alina eczema kitegeeza obujja obukyafu mu mubiri bwe wabaawo okusiibwa kwonna, then toyina okukola ku kusupportinga ekibumba okusobola okudetoxifying okujja obukyafu obuva ku eczema n'ebyo ebintu by'olidde nga omubiri tegubyetaaga as a food poison. Therefore oba okozeseza omwenyango olwa selenium, omwenyango guno guyamba ekibumba okukola enzyme gye bayita glutathione peroxidase. Eno yo yekola omulimu omunene ogukola ku kibumba kisobola okudetoxifying obukyafu obuva ku buwuka, obuva ku mmere, obuva ku poisons n'endala. Atopic eczema n'ebika bya eczema ebisinga obungi bitera okujja singa oba olidde ebintu eby'obukyafu naddala organophosphates ebirimu obukyafu nga emmere efuuyiddwa tutugerya nnyaanya bamaze gazifuuyira, pesticides zebamaze gwe n'omala galya nga tomaze kuzooza. Tugezeeko okutunuulira ekyo kikulu nnyo. Kyenjagala abali abawuliriza nti olwaleero tulya naye bye tulya tebikyamala kubanga tebikyalimu birungo bimala. Mu kifo ky'okugula supplements oziteeke ku dining table, tolinda kumala kulwala eczema. Nze wano we mulaba abandaba era abampuliriza nga Dr. Ntege nakoma okubwa empisa emyaka 40 egiyise mu biseera bya Dr. Idi Amin Dada okuleka juzi lwe nafuna accident mulaba wano mu face lwe banteekamu kateeta tetanus toxoid nabagamba temunkuba empiso ojja kumira amakerenda. Ebiseera bisinga buli lw'okozesa eddagala ly'obutonde mu ngeri eri optimal, mu ngeri ennungi, engeri eyo nga eri balanced nti ojja kulya ku kino ne ku kino ne kino ne kino, kikuyamba okukuuma omubiri gwo
ne gutalwala. So tolinda kulwala eczema naye bw'osuubira nti nno olina exposure ey'okulwala eczema naddala mu abafuuyira ebirime ababeera mu maduuka agatunda kino abanywa ennyo ebimu ku bino byenjogerako kubanga bye bimu byenjagala tuliziize naddala okunywa ennyo amata dairy products abantu abanywa ennyo amata eczema bwe bulwadde tebujja kukoma ku mbeera eyokka abantu abali emmere ereeta acid mu mubiri acid forming foods eczema tomwerabira naye buli lw'onookozesa omuddo guno guyamba nnyo kubanga gulimu ebirungo ebiyamba okuneutralizing acid mu mubiri naddala ekirungo nga chlorophyll ina pH eri waggulu above 7 ayamba bulungi nnyo okusobola okulaba nti nno acid omubiri gwe tegubeera acidic bw'onookuuma omubiri gwo nga teguli acidic n'oteekamu sabbuuni mu mubiri sabbuuni w'omubiri gwaffe kukozesa herbal medicine era ye sabbuuni ayoza omubiri kukozesa eddagala lino naddala ery'omuddo mu mbeera zonna awo ojja kusobola okuba ng'obalansinze kubanga tetujja kugaana kulya mmere eri acidic olw'ensonga wabaawo emmere emu katugamba okulya ennyama eyo y'emu ku the biggest source of zinc ng'oggyeko ebintu ebirimu zinc nga pumpkin seeds ensigo zaaki z'ensujju ensigo za watermelon entungo sesame naye ate ennyama erina one of the biggest sources of zinc naye ate ennyama tutera okugamba abantu togirya nnyo kubanga etera okuleeta ekizibu kya uric acid yo n'ayiika ne mu magumba n'aleeta abantu okulumizibwa ennyingo z'amagumba naye ebiseera ebisinga singa oba olidde ennyama gwali eyongera ompuliza ng'ondaba nga toyina nvandiirwa tiwazirima toyina kalimiro yankuse organic ogule ebiteekeddwa okuba ku dining table nti bw'omala okulya otabulamu mazzi agookya n'onywa tulinawo wano omwenyango guno tulinawo gano ddama tulinawo spirulina enkonge the first food of this 21st century emmere ekyasingayo okuba emmere yonna esinga emmere yonna obulungi weeri ku Safe Organic empitirivu ennungi so kijja kukuyamba okubeera nti okuuma omubiri gwo buli ssaawa ng'obalansinga n'ebyolya nga bitambula bulungi amannya njagala mbasiibule mwenna abandaba nze Dr. Ntege Saad nga nkolera ku kitongole kino Safe Organic nga medical consultant era nebuuzibwako ku nsonga zonna eza medical conventional ne medical alternative ate era nga tusobola okubeera nti wabaawo kimwetaaga musobola tukubya ku ssimu zaffe ezo zemulaba ku lutimbe n'osobola okuba nti nno tusobola okubeera nga tusobola okutegeeza n'okusomesa ku ngeri ya herbal medicine mwabali mu herbal fraternity abatala mulimu guno mu maaso twagala okulaba nti nno wabaawo etteeka erijja erigenda okubeera nga balina etinze mu parliament tugezeeko okulaba nti tulituukiriza naye tetujja kusobola lituukiriza nga gavumenti etumaze tuwamwaganya kusobola kuba traininga twagala mukomewo for more fresh up trainings tusobola okulaba nga tuba traininga ku Safe Organic tukola fresh up trainings ez'omugaso ezo ennungi ennyo ezisobola okutuusa ku ddaala ery'okuba nga at least osobola okupashuinga post degree ebweru naddala India, China ne Germany mwebale nnyo mwebalire ddala okutuwuliza twegatteko buli wakutaano okuva ku ssaawa 2 ez'akawungeezi nange twahama ku mbi sentamu Dr. Ntege Saad wamu n'owekitiibwa Mulwana Kizito.